Abatuuze omubadde n'abakulembeze be district y'e Mukono bakedde kugumba paaka y'e Mukono okusobola okwekalakaasa okutambula okutuuka ku kitebe kya district y'e Mukono ekisangibwa ku kyalo Kawunga nga bawakanya ssentebe wa district eno Reverend Peter Bakaluba Mukasa gubalumiriza okulemererwa okulonda akakiiko akagaba emirimu ku district eno kye bagamba nti ekiviiriddeko emirimu gya district obutatambula bulungi. Bano poliisi esoose kubalemesa n'ebawambako n'ebyuma ebibabadde bagenda okukozesa mu kwekalakaasa kuno. Wano mbaka w'ekibuga ky'e Mukono beﬁtting Bakireke n'asalawo okukulemberamu abantu bano okwekalakaasa ne bayingira amagye. Nambooze agamba nti si kya buntu Bakaluba okulemesa okuteekawo akakiiko akagaba emirimu n'omuntu omu gwe balonda okukiika ku kakiiko kano ye gw'atayagala. Ziri mu disitulikiti eyo tuzze wano twongera okugamba Dr. Bakaluba nti namatire. Bwe bakuwa kakiiko abantu bananga kuliko ne ssentebe obeera olina mutima bubezi mubi okukaayanira omu bagamba nti nno obutakuta empeke emu eyiwa ekisero omuntu n'okutama okulonda empeke emu n'oyiwa ekisero levirandi twakwasa ekisero ekijjuddo kyetise ku mutwe ekya disitulikiti eno buli kimu kiri wansi wa buvunaanyizibwabwo ne kakiiko kokaayanira kuliko abantu bana babo gwo balonda bawulira gwe kwe kuli ne ssentebe waako ono omubaka omu eyalondebwa ab'ebibuga mwesonyiwe twagala ne ku olwo bassentebe b'ebibuga abalonda omukyalo oyo bajje batubuulire. Nambooze annyonnyodde nti obutabaawo kakiiko kagaba mirimu kifiiriza disitulikiti y'e Mukono ssente za World Bank ezibadde zigenda okukola enguudo ku disitulikiti eno kubanga talina bakozi bakugu. Banka yatuwadde miliyoni euros 154 ne French Development Agency yatuwadde miliyoni euros 42 nga za kuyamba Kampala n'emirirano okuzimba enguudo n'obutale. Fe wano Mukono Municipality batuwaddeko kilomita 68 eza kola asajjudde n'akatale kaffe kali kye kimu ne Mukono South naye ne batugamba nti tujja kufuna ku ssente ezo okujjako nga tutaddewo abakozi abessalira mu maoffice okuli ne yinginiya mbabuulira ne district engineer gwe tulina wano mwami Mugisha naye bitabo bibulako okujjula tetwagala mugoba ku mulimu naye twagala kumuwa omuntu alina ebitabo ebijjudde tulyoke tusobole okufuna ssente. Ziri ssente tebatuwa mpe ssente twewoze newoze zababibaki bamusolo. Y'omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti eno beﬁtting Nakasi agamba nti amannya baagayisa ag'abantu abagenda okukiika ku kakiiko kano wabula Bakaluba n'awandiika ebbaluwa nga yeemulugunya ku mannya gano n'okutuusa kati ekiviiriddeko disitulikiti okubeera nga terina bakozi. Abantu bonna abataano abali mu buyinza bwaffe twabayisa era ne gye tuyita minute extract ne tujiweereza ku public service naye kyatumalamu amaanyi ate essente bw'okuwandiikira public service n'alaga nti ekyakolebwa district council kyali kimenya mateeka naye era ffe tugamba kimu nti kyetwakola kye kituufu era tusaba just reverend agio petitions ne banne bali nabo mu kkooti olukiiko lukole bannamukono bafune emirimu. Abantu abeetabye mu kwekalakaasa kuno bagamba nti baagala okufuna emirimu wamu n'empeereza ennungi. Naye tebafuna mirimu application zizino tuze nazo era twagala leero era tugenda kudisitulikiti abakyobaki bagalwalino tubulira lwaki akakiiko tekabeerawo kalino tuwa emirimu tulumba naki era bonna abalina application mwenna muzeete tuziteeka ku disitulikiti twagala mulimu. Ye minister wa public service Mluli Mukasa agamba nti ensonga z'akakiiko ka service commission y'e Mukono azimanyiiko era bali mu kuzigoberera. Tunga mu nsonga eyo public service commission yetula mu nsonga eyo neeraba esalawo tya enkola entuufu y'eno besazeewo then bali balina okugobera enkola. Yes, ssentebe wa disitulikiti eno Reverend Peter Baluku Mukasa tasobodde kufunika okubaako kyayogerako n'agamba nti ali mu byalo ku mirimu gya disitulikiti.